mu byafaayo, Uganda yatandika okukozesa ensimbi zaayo mu 1996 oluvannyuma lw'eyali East African Currency Board okugwa era banka ya Uganda enkulu n'etondebwawo. Okuva olwo, ensimbi Uganda zeekozesa zaakakyuka emirundi 7 mirambirira mu 1996, 73, 79, 83 ne 1986. Embeera eno ebadde jjawo olw'enkyukakyuka mu gavumenti ate olundi okugezaako okulwanyisa ebicupuli ebingi ebiba bikubiddwa mu nsimbi eziriwo. Ensimbi za Uganda zaasembayo okukyuka mu 2010. Ensimbi bwe zikyuka mu 1986 nga gavumenti ya NRA kutte enkasi zaayongerwamu ebirungo mu 1999 ennusu lwe zaatandika okukozesebwa. Mu zino mwalimu ey'ataano, ekikumi, bibiri, bitaano n'oluvannyuma mu 2012 ey'olukumi nayo nejja. Kyokka olw'ensonga emu oba endala, ensimbi z'empapula nazo zajja zongerwako emiwendo ng'ak'emitwalo ebiri n'oluvannyuma ak'etaano. Emyaka bwe gize ginogoka, waliwo ensimbi bannayuganda ze batandise okwerabira si lwa butazeetaaga wabula olw'embeera ebyenfuna by'eggwanga gye bitambulamu. Ennusu ya ataano. Kati tuyina ennusu zaffe zino bonna bw'ataano ataano nga bw'olaba. Tugendagendako mulimu ku maduuka ge mulengera wano eno tubeeko ne kye tugula tulaba oba banaazikkiriza. Menyeremu zisobola owera nnusu bitaano nga bw'ataano ataano. Abasuubuzi b'entuukiridde bambuulidde ensonga lwaki tebakyayagala kukwata nnusu ataano. Bwe mba ntunze 10 oba 20 bubeera mu ki? Kati naye 20 egy'obwataano nnyina kutunga nsawo gaka kano nekakuba ku mabega. Sobola okulinnya taxi. Even na Pepsi yonka toka gigula olw'ataano. Mwene bayenda bagereki bagerekere na kimwe olw'ataano barwiyo. Babugaana buganye ntubuzaayo ntubusola n'okubusuula. Kati abasinga ebintu ebirimu ensuusuuba y'ensimbi zino tugeze ng'ebigula ku nnusu 15 babyongeza ebbeeyi era batere beepe n'ensimbi zino. Banka ya Uganda enkulu bwe yazuula bino ezeegezaako okusendasenda abantu okweyambisa ensimbi z'ebinusu ng'eyita ne mu kutimba ebipande wabula n'efuuyira ndiga mulere. Abasuubuzi kiki kye baagala kikolebwe? Bazifuule ez'omugaso naye waba kuba ennyingi era zijja kuduumuuka. Tuziwalwe ne kuwirubalo n'okuteekako ekintu ekisobola okukola ki okutambuza ekintu mu maaso n'okuteekako ebipande tebisobola kufuga nti bw'ataano mukuli. Mu mawanga amalala nga Kenya ensimbi zaayo tezikyuka nga kinene era nga nnusu bunusu ataano ag'e Kenya ziba siringi 1,500 eza wano. Solomon Kaweesa, NTV ku saawa.